Oluvannyuma lw'empaka za golf eza Johnnie Walker Uganda Open ez'abayiga okumala ennaku ssatu nga zizannyibwa ku Uganda Golf Club ekitta nti zino zikomekkerezeddwa nga Godfrey Nsubuga yaziwangudde. Ono okutuuka ku kino ameza abazannyi 13 nga bavudde mu mawanga okuli Uganda, Kenya, Rwanda, Tanzania, China, Sweden ne South Sudan. Nsubuga ngazanyira mu timu eya Meta ne Uganda Golf Club agamba ekimuleteddwa okuwangula empaka zino kubadde kweteekateeka bulungi. Mbadde nsubira lwa nsonga nti emyezi ne wiiki ezisembyeyo mbadde nzannya bulungi nnyo era mbadde n'okukkiriza nti ne wano nsobola okuzannya bulungi. Ate engeri gye mbadde nzannyira wano emirundi mingi kyampa amaanyi era mbadde mugumiikiriza nga ndi okukkiriza nti nsobola okuwangula. Ibrahim Bagalana yakutte ekifo ekyokubiri. Joseph Kinywai okuva mu ttiimu eya Toro Golf Club yamalidde mu kifo ekyokusatu. Michael Tumusiime yakutte ekyokuna. Eno week 3 oba week eyokusatu buli kimu kibadde kitambula bulungi nga bwe mmanyi twatandika n'abaana abato ne twongerako ne tugenda mu muzannyo ogw'abakyala ne tuyingira ne mu basinia kuba guno muzannyo gwa golf twerabira gye twava. Godfrey Ssekibejja eyawangula empaka zino omwaka oguwedde amalidde mu kifo kya 25 ng'asibaganye ne George Sembi okuva e Tanzania ne Ibrahim Semakula munna Uganda. As Johnnie Walker, our efforts to support the game of golf in Uganda of course come as no surprise because Johnnie Walker is renowned worldwide for partnerships, especially in golf. Johnnie Walker is a symbol of progress, that's what it stands for. Right from the red label, and you have a whole progression, a 12-year-old aged whiskey with the Johnnie Walker black label. Zino z'empaka ez'okubiri okukomekkerezebwa omwaka guno ng'ezaasooka z'ez'abakyala ezaawangulwa Piska Basweka ng'ate eziddako z'eza Pro-Am zino nga zigenda kutandika ku lw'okubiri olujja. I would like Nsubuga to tell us.